Erigo wenna atambula n'olutimbo olwawaaka nkwaniriza mukwano gwange enkya y'olunaku olw'e Sunday nga tukyeyongedde okutunuulira agagafaako mukwano mu bitundu by'edduniya bw'ebityo nno ebyenjawulo. Obudde buno njala nkuzzeeko mu nsonga z'abasajja b'eggwanga erya Isirayiri gye batuuse okubanga bawulira obusungu obw'amaanyi era obutagambika oluvannyuma lw'omukulembeze eggwanga lya Isirayiri okubaddiza omuliro n'agamba nti bantu mmwe ebintu bye mugenda mu maaso n'okubanga mukola nze siri ggwanga erigenda okubanga libatiririra yadde okutuuka okubanga mbasabbalaza nti kubanga simanya bikoze bitya you the chosen people a chosen people wapi aba chosen people by God bayinza okubanga batta abantu ekyenonere nga bwemukola ebyo nno byenkugamba obudde buno byogeddwa Emmanuel Macron ono nga yakulembera eggwanga erimanyiddwa nga erya Bufalansa gye buvuddeko yatuuka okubanga anyiza nnyo abasajja b'eggwanga lya Isirayiri era Netanyahu n'avaayo n'atuuka okubanga amwambalira n'agamba kya nsonyi nnyo era kya buswavu okulaba ng'eggwanga lye bayita Bufalansa lisobola okutuuka okubanga livaayo ne lituuka okusaba amawanga mbugalekerawo okuba nti gatuguza ebyokulwanyisa kyo kyali kya buswavu olw'ensonga bwewanga ne Iran tennaba kubanga ekuma okuwa ba Hezbollah ebyokulwanyisa gwe n'ovaayo n'ogamba nti batumme ebyokulwanyisa oba mukulembeza alabira okumpi era oli muswavu nnyo nnyini ddala. Ebyo nno byayogera omusajja amanyiddwa nga Benja Netanyahu saba minisita ggwanga lya Isirayiri eyali ayoleka nate okunyolwa okw'amaanyi eyali ayongera okwagala okutondawo embeera eyoleka nti buli yenna atawagira Isirayiri mu ebyo byekola ekyamazima oli against civilization lwakuba wano bangi batuuka okubanga beebuuza nti civilization y'omulembe guno eyogerwako yeye yokola Netanyahu byakola ekyo kale n'okireka wabula butuusa olunaku olwaleero omusajja gwe bayita Emmanuel Macron akulembera eggwanga lya Bufalansa n'azza omuliro n'agamba nedda ssebo lekeraawo okuntiisatiisa amugambye sigenda kubanga nsirikirira amazambi g'okola agagalayibwako n'ayonka agatuuka n'abantu okubanga beetamu ensi eno mwe bawangaalira kati nno ku mulundi guno wabadde amwambalira atuuse okubanga amunenya nnyo n'agamba nti okutuuka okubanga olumbaga n'amagye ag'ekibiina ekyamuwanga amagatte n'otuuka okubanga weeyita omukulembeze eggwanga erya Isirayiri era n'otuuka n'okweteeka mu lusi lw'amawanga agalina civilization amugambye ssebo ekyo kikyamu nnyo n'amugamba era neetaaga okuddamu okubanga nkulabula ggwe akulembera eggwanga erya Isirayiri amugambye nti you are deliberately targeting UN peacekeepers amazambi ogakoze ganaatuuka n'okuba nti gakuggwako kati otandi okubanga owamba gatanya ate ekibiina ekyamuwanga amagatte nakyosobola okubanga okituusaako obuliisa maanyi nkiddamu nti ebigambo bino bya musajja omugo bayita Emmanuel Macron ye bwatyo mukwano gwange avuddeyo n'agamba weewaawo nti eggwanga lya Isirayiri babibitali bibiite naye sijja gezaako kubanga neebuza magezi nti n'amazambi agakolebwa omusajja omuyudaaya neefuule ng'atagalaba ng'ate ga mutawaana nnyo Macron bwatyo avuddeyo n'agamba ebyaddala nga bwe nakyogera nziramu okukikkaatiriza that we need an arms embargo on Israel in response to the conflicts in Gaza and Lebanon ekyo nziramu okukikkaatiriza ng'omukulembeze wa Bufalansa nti twetaaga okutondawo embeera eyo eyokukakasa nti amawanga galekerawo okuba nti gaguza obanga gawa omusajja w'eggwanga erya Isirayiri ebyokulwanyisa kubanga bino kyongedde okweyoleka nti mu bungi ng'emubimuwa bwatu wabikozesa okubanga atugumbula munnange ekyeyonoonere bannalumanya ne basalumanya munda mu kitundu ekyeggaza wabune mu ggwanga erimanyiddwa nga Lebanon. Ali nno musajja mukulu bw'ati agamba njagala okuvumirira attacks on United Nations peacekeepers in southern Lebanon n'agamba it is totally unacceptable kino tekirina kubanga kikkirizika omuntu okukola efujjo akakkaine ku kibiina ekyamuwanga amagatte otuuka okubanga oyagala okutta abajaasi ba UN n'osigala ng'era bw'otyo okyekkirizamu nti oli mukulembeze alimu ensa agambye nno sola kubanga nzikiriziganya n'ekyo ye Mufalansa Emmanuel Macron ayambalidde omusajja omuyudaaya amulaga nti abasigadde bakubiibiiti naye nze ssebo ekyo sigenda kubanga nkikola anti omulundi ogwasembyeyo twalabye abajaasi ba UN babiri nga bano baggwanga erimanyiddwa nga erya Sri Lanka bano abaalumiziddwa wiiki eno oluvannyuma lwa ttanka y'omusajja omuyisirayiri ekika ekya Marukava okutuuka okubanga ekanyuga ebikompola ku waaki ttawa wali mukwano gwange ku headquarters ez'eggye lino ekkuumaddembe ery'ekibiina ekyamuwanga amagatte ku booda ya tawuni emanyiddwa nga ey'enakura
abasajja b'eggwanga lya Israeli bagezaako kubanga baudisense ne batuuka okubanga lwakiri bannyonnyola ku kino ekyabaddewo ne bagamba wabaddewo an immediate threat nga waliwo akabaata akaamaanyi akabadde kagenda okujjira ensi yaffe y'eggwanga lya Israeli. Babuuza Omuyudaaya evidence nti olinga agamba nti amagye ag'ekibiina ekyamuwanga amagatte gakolagana ne Hezbollah nti Hezbollah yabadde erina abalwanyi baayo wano ate ku headquarters za UN oyinza otya okubanga bw'otyo kiwaako bwina ekyo ensi lwakiri etumanye nti naffe tuli abinga aba UN awo tebabaako kyonna kibanyega. Wabula musajja mukulu agamba Emmanuel Macron ebyo n'ebyogerwa abasajja abaisraeli abalimba babibbi balinganga mayembe kyonna kibaakolebwa the strike was deliberate baakikoze bakigenderedde ng'emanyi ensonga lwaki baakigenderedde. It is totally unacceptable to see UNIFIL troops being deliberately targeted by Israeli army forces. Bannange tukkirize nti ekibi kiba kibi era tekisaanidde kubanga kikkirizika okulaba nti omuntu omu gwe bayita omuisraeli atuuka okubanga atagitinga amagye ag'ekibiina ekyamuwanga amagatte deliberately bw'atyo nga akigenderedde. We condemn it, would not tolerate it, tuyina bivumirira tetuyina bigumiikiriza tekiriiyo and will not accept that is being repeated. Tetugenda kukkiriza ebikolobero ebiringa ebyo okubanga biddinganibwa okubanga bikolebwa. Wabula Macron agamba stopping the cell phone to Israel that it uses in Gaza and Lebanon is crucial to halting the violence. Bwetunaaba bakomya nate obutemu buno obukolebwa abasajja abaisraeli tulina kikola nga tubamu ebyokulwanyisa ababi baguza bannange mulekeraawo kubanga buli byemumuwa byakozesa n'atuuka okubanga bw'ati atugumbula nga bw'ayagala n'asanjaga nga bw'ayagala ensi engunjufu tesobola kubanga bw'etyo ekola ebyo. We all know it's the unique lever that would end it. Ffenna tukimanyi eyenkola esobola okubanga mukwano gwange eyitibwamu ey'enjawulo ddala eyinza otuyambako okulaba nga tukubba ku nsoloboto munnanga balabba y'abakola ebyonna. Ono agambye njagala muntegere bulungi I'm not calling for disarming Israel. Siriya agamba nti tulumbe Israel tujijeko ebyokulwanyisa nedda but rather stopping all additional destabilization in this part of the world. Wabula buli kyonna ekiyinza okubanga kyongera nate okukuma ogutaaka mu kitundu kino ekya Middle East kyenjagala kikolebwe including okustopinga delivery of weapons ku ggwanga erimanyiddwa nga erye Buyudaaya. Bw'atyo ono yavudde musajja mukulu Emmanuel Macron n'alaga nti okutiisibwatiisibwa okwamutuusibwako musajja Netanyahu bwe yatuuka okubanga yeekoboggoza naye ng'akimanyi nti ddala akola mazambi. Emmanuel Macron amugambye nti ebyo nze tonkangakanga genda obikange bali ab'omukyalo naye so si nze wano okutuuka okundaga ssebo nti nange njawukiriza bujwanga gw'oyogerayo sigwe mulundi ogusoose Macron okwambalira omuisraeli ono n'atugana okusaba ekya amuzi embago nedda. Wabula ne sabiti eyaggwa lunaku lwali lwa mukaaga yavaayo to advocate for political solution n'agamba kijja kujjanga ne Isirayiri tukomye okujuwa ebyokulwanyisa byekozesa okutugumbula abantu ba bulijjo. Okyali mugoberezi mulungi wa Lutimbe olwa KSO.